Ebikuju kwa bia kujaguza Lw'Abazira. Uluwa wabuli ngena kusomozi muenda wa mwezo kwa muka agabuli mwaka. Biba dekasala mdistrict ya Luwero. Kumulamu gamba nti Uganda estuse. Okwa wayo kwa wazira bafe katibi bibala. Mkolo guno gweta biduwa kabikonge binji umuliba minister. Na abezibabwe. Banadini abaka na bamawanga gebweru. Abantu babulijjo n'abalala b'ebitebe enjawulo. Abadde mugenyi mukulu era nga ye mukulembeze w'eggwanga Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Mu bubaka bwatisse Ssaabaminisita Robin Nabbanja Musafiri. Asabye abaazirwanako okwenyigira mu nteekateeka za gavumenti ez'ebyenkulaakulana okusobola okwegobako obwavu era nga bwe bakola kubatanafuna kasimo kaabwe. I have given a lot of information as Kaboyo. Therefore, use all these government programs and get out of poverty. Okusinziira ku Gen. Yoweri Kaguta Museveni, obuwumbi 2,300 bwe bwakasasulibwa abaazirwanako kusa abakulaakulanyiziddwa mu by'obulunzi nga babasomesa ennonda ey'omulembe ate abalala nga bakulaakulanyiziddwa mu by'obulimi nga bayita mu kubawa endokwa z'emmwanyi. Ku nsonga y'okugobaganya ab'ebibanja Gen. Museveni ategeezezza nti kino bwe kiva ku nafu abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu. We provided that nobody should be evicted. The Ushuru had a ceiling of 1,000 initially, and nobody could utema reduce all of your land. Where is the problem? Then, if people are being evicted, it means that the local leaders are not doing their work. Minister w'ebyentambula Gen. Katumba Wamala alambuludde ku nteekateeka ze balina okukola enguudo eziri ku Luwero era n'asaba abantu okuba n'erisa George ng'enguudo zitandise kolebwa. Bwetu mubeerenga mulaba mubeera mutunula ne mulaba biki ebikolebwa bwe mulaba ekitali kituufu abakulu we bali badiso we bali wabula bannaluweero nabo Gen. Katumba basabye okuwala okubba ebikozesebwa okukola enguudo emirimu okutambula obulungi. Era kye mbasaba bannange temubba bikozesebwa ku nguudo okwo kubanga bwe mubibba ate muba mukoze bubi oluguudo lwa miliyoni 10 tuba tulina kulukola miliyoni 2,500 kubanga ate ebintu mubibba. Abaazirwanako nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Alhaji Edrisa Sseddungu nabo basabye omukulembeze okulwanyisa ekibbattaka wabula beewuunyizza engeri emirimu egitambuzibwamu omuli ebyensoma ebifootoosi n'ekitongole ky'amazzi kya National Water ekituuka n'okusala amazzi ku malwaliro ate nga nago ga gavumenti. Abantu atano mu omu bebaweereddwa emidaali ebika ebyenjawulo nga ku bano kubaddeko abasajja namba 5 n'abakyala 7. Eggwe lino sakiddwa Paul Mugaba ku lwamasukkulumu.